Bobo damati katonda akoye musebe naleka bomwai. Ndage baruwe pewa katonda angekuba musebe. Okuba ng'okulembe kwa mini kwali kwa sendo okusinga ogwa Museveni. Lalina kitaawe eriwa Museveni gye yamenya. Kyakusekambye muzaalo okyola. Kye bayita kisiraaniko okubeera ku Facebook n'olaba mwannyoko ng'alimba abantu mu Shizitani mu 21 nga gw'obuddako gwolina 29 n'ogoba muswaze ogoba kamulikano gyabaku. So nawe olaba omukulu gyantwansi walungi naye mugumye. Aba bannabyabufuzi balimba balinga malaaya omusanga kukubeeka busonga bukya n'akulimba bweri fresh awugandibi fresh basuze kukkuba bweba fresh tegereza ya bibye esobukukulimani consumption. Tetugamba ekyo netuseekatakoye tobeeranga makazi abagamba bwe natuuka mu ggulu nja kukula malayika bw'aba katonda atonda ensenene bwetoloobolo za malayika zireka nawo etaka kubanda tunamukoppa ndi abazungu temukoppa kyobasobola kireke lwaki abazungu agenda mukazi we ngaayigidde mu ttoyi y'omunju n'agibikkula najja afukamira waali namproposing ye muganda wange nabugenya nkuyingira mu ttoyi y'omunju naki enju neefa yonna neyonooneka dansi laifu mattu ate nze mbalayisa katonda omulamu mukyaliwa mugenda kwetegereza ensi tutya kubanga abanyankole babalidde babamazeewo atukyaliwo balina dokita besigi balina dokita lwakana lukunda mulina dokita sali ne dokita lashirira ogwamulengere batunda wewalenga okwanika panti ebweru nenika oli asobola okujja nakutizaako kamula n'ojoyambala n'obuli omubiri omutransform ati temutereka bobuwaini bobuwaini kandibukabule president of uganda asobola lwaki nemugambi physical police yamulemye nti ye benchmark to measure the success and failure bobuwaini bobuwaini so tukabule president of uganda nawe okimanyi nanze mpagira bobuwaini siwagira nti museveni totuzaako museveni wwaki museveni kyo nakyuka edda abakazi bayambalanga peti bakyazambala peti wajijemu nenika bagenda zitwala mu museum ekamuoki ate nga mwekye mbagala okukkasembabuulira bobuwaini mwabagamba nti bobuwaini yalemeddwa abasese ennyo bobuwaini yaddwa fred physical police Museveni weyaviira mu ttale ng'oggyeko okumanya olunyankole yali amanyiki ate baganda bannamwe we bayigiriza Museveni okusibanya bakikundu Sulaiman ne Samusoni Kisekka ne bamugamba nti abo bona ayagala ofuga ebbanga eggwanvu abaganda bagyeko emmwanyi bagyeko n'okopative union nga balowooza ba Samusoni Kisekka ne gulinoli wagulina mibanga nti ebyobugagga bya bijja kubeera seefu kumbe Museveni ngo yalujja semwambuza akibendegera olwamala okuvunyisa sente mutwalo n'atuwamu olunaana n'afuna sente ezikulenda kasero ntinda naluddawa naggala bibbanka byabwe nebakuseeriranga era nama baganda oli muganda sali alimanga netuma manya nga tibapajero bitabo abasajja babajoze weyagaliza kusasula kolera ku madaala ana nyansasula deno nani ekifo kino omumanyi muki nani ekifo kino omumanyi yagalagabaga muganda waliwo omuganda omuganga muganda mumbuulire terubi nendira bulani waiti ate kabaka bawamuwakola adyamuwona abaganda zebajja mu luwalo nez'amasenge wano kalera yagamba nti oli akwata ekibiriti kya nusu eki n'agookya tantwala kasampasa mwanyoko nenkuwaddawale nze mmanya we negatira naye oba muntebe oba mu ddiiro tomunya nzakonera wano empukola yaki yaenaale nakuyimirira wano endaka ku ntebe nsekuulira kankubuulira ekintu kimu bobuwaini temumunenya kubanga for the first time we're doing something you have to be nervous nanga lwe nasooka okwegatta natya bannange natya kalisiobankuyingini ate ne
sogo kuba ali akutuka mauti nyinge runinga ba ayayayayaya kubona na samba shinga kuba kuba pilo lufuka fani na lufuka timing nenga ndi ufude ati na kugirana ye akibatwa yakide ena tie miaka munana mugada wange ndika furume ba wana siri na munana anga stela nyanzi kuvuka What is topography? What is topography? What is latency? What is acceleration? What is velocity? What is force? What is capillary attraction? What is entrepreneurial spirit? What is entrepreneurial spirit? What is opportunity concrete? What is happening and setting? Why do you take a lot of time to say it? What is the use of a clutch plate in the missing element of gear and manual transmissions? What is an oil sump? To drive. Give me two potences of piston rings. What is the use of an oil sump? What is an ignition? Because they watch. He was really disadvantaged over summer starting an ink. Because they watch sick of it. I am a woman, they are all women or ingabies. They are not an ingabies. Ingabies are not the money and water. Like water. The pastor didn't have to stay. You are not in the area. You are not in the area. Akusasule golinyeyo Uganda wange we banda kufuta mloji sente kile za nkovu Uganda wa dam site waliba marabe in fact basonde the sente mbawe atana mwe ngoli wa ngo masaba miaka esatu ngo tula wange cho chikoli Uze na baba ama tiaba chara bali na binje iba luma osobola kubera nga ovunde ne bulumu menti wongo lima vega bulumu menti wongo alimo VIP echo si chikulu nega juze meza na cho si chikulu Echi singo kuruma kwa kupata yeza gamba weita njoli ya tunde mabiga mtuwali lecho kunyo na cho si chikulu Na echi singo kukuru kwa kula magulumu metu wonga tunde mu VIP ngoli mabiga Ngalimu kusirikire minyo mutoku ye Ali maso gamba tetopi ya munali ya mabiga Mwole mali mkudu wa yifu niengo jiro kwa Nungo manji mkenye abla njimu ambule Atena abla tubela likirire minyo mienja uru Abali mu VIP abera onawo ila alamu ye moto kanera likire na ngambo ze njaba nnanga. Na ya abali mabega bera likire echi mata kisito kalewe na nsanga. Ata batunde mu bodi na leba ine mpise mbi. Baga ambe chintu chintu mama batunde masa wala bakwe panga leba ine mbi wat. Bane mbi wat kabindume na nyo njama sono kusingo kundu manga nwezi. Na nyo kundi nguli. Mbabuli. Notu kama roji nga ina ingini ya uishi Kwa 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 chichi Mwa angala nengi ya nengubila kasumba Kwa nalisanga na kubaka uzi Kasumba nana mpenda chikaga Nande zila kakuta nengka amba Kata kakuta kangeta ambula na kwa nasa sikiri za mbule jogu Mwaka injo kuto Simbo no kiki Kama na milioni Iya ina chikisa Soko ni kama kasi wanda wema tawabe Na kama kasi wanda wabe ni kabenzimbu kanda Mwabe langa nevi na abironga vya sanja Omukasa amale dachika asatu anaba kutane kumbe esajja liyeri wabedu waka yungu Mwati politik siku tutambu sana ye Kada wote mutukola Yes Mutu vuluka mutu tuwala ganya Mane mwema de chapas mutu mwishi mutu yinza I'm so good Kena kutula ba So good ke Musome nikabu ya genze changu wanzi People poa mulibanji Ugenetele mchijewe mchitule Simpolo Mwambukani nakasero nusu vituru kupitano mwambuko wale Mugende Mugende Ni baba wa he he mwana wa
Ebyo mufuzi byanja olubinuka bitundu byanja ama. Oleto mwana no sasanya nitwa araga. No tuka muloje liga no kibu. Donda mchinga byoroga tumbanda mwabise mbango kuse chi. Ba mumuke ke what? Pero mwezi mwezi. Bana na jeshi muza kuzakabela mwezi mwezi. Eh, abirenga ati